Nga kitalo Angela. Maama afudde ki ekituufu? Maama wange abadde yafuna ekizimba ku mutwe, ku bwongo kye bayita tumor, era tugezezaako omujjanjaba pressure era nebimukwata, maama wange n'atasobola kuwona. Tugezezaako omujjanjaba naye tetwasobodde mutaasa. Maama yafudde essaawa mmeka? Oba amawulire g'okufa gakutuuseeko budde ki? Nabadde naye Lubaga, nabadde naye Lubaga ekyo maama yafudde ku ssaawa nga 9. Ez'emisana? Ogw'emisana. Twatufunye mufuna kyakulya ne batuyita. Okay, ne babayita? Ne batuyita ne batugamba musooke mujje waliwo ekigenda mu maaso. Tuuka ku maama wange, maama wange. Wasembako ddi okwogera naye? N'ogamba nti twafunamukko enjogere nenjogeramukko ne maama wange ne tusekamukko moment ezo. Ennaku nga 5. Ennaku nga 5. Twayogera kuba yaddako engulu n'asaba ne kasupu k'enkoko ne tukamuleetera. Twayogera naye okuva olwo tetuddangamu kwogera, mbadde njogera nga naye yadde abadde tasobola kwogera yadde okunziramu, naye nga mbadde njogera naye kuba abasawo baatugamba twogere naye. Twali twogera naye baatugamba tumulage ebifaananyi aleme kwerabira kwabadde takyayogera, takyalya, takyamuvinga, nga tubadde tukyayogera naye. Maama yafiiridde ku myaka ng'emeka? Maama abadde n'emyaka 65. Alese abaana nga bameka? Maama alese abaana 2, nze ne mukulu wange omulenzi. Tegeeza tewali mugugu gukutuuziddwako nti nina okulabirira ono, nina okubeererawo ono, nina okuweerera ono muto wange oba mukulu wange. Guba mugugu, maama waba yabalabiridde, abawadde ekyokulabirako, so aba akulekedde muto omulabirira. However much tatulekedde muto waffe yenna, but era naffe tulina okwerabirira, naye tetugutwala nga mugugu kubanga abadde atulabirira takoowa paka lwassa omukka ogusembayo abadde akyatulabirira paka kati. Enteekateeka z'okuziika ziyimiridde zitya? Ssaawa zino wenyimiridde ge maka ge bazaalamu maama wange. Tuli Butakesu, kyalo bakiyita Butakesu, okyamira Mayako 13 ku Masaka Road, ku kikubo ekidda e Nanziga. Era bw'otuuka ku kikubo ekidda e Nanziga n'obuuza ewa mwami, ŋŋenda wa mwami Ssenkubuge. Abantu bonna bamumanyi mwami Ssenkubuge ne maama wange bamumanyi. Bw'ogamba omwami omukyala Nampiime yafudde, bamumanyi awo wonna kubanga maama abadde abantu bamwagala, maama abadde muntu mulungi, maama abadde awuliriza, maama abadde asanyusa, maama abadde ayamba abantu, so tewali atamumanyi awo wonna maama wange. So omuntu bw'atuuka Maya ku 13 ng'abuuliza awo. Ng'abuuliza awo nga bagamba agenda Butakesu ewafudde omukyala. Butakesu. Butakesu. Mu maka ga mwami Ssenkubuge maama wagenda oziikibwa. Wakuzikibwa saawa nga mmeka? Wakuzikibwa enkya ssaawa 10 ez'olweggulo. Olinayo obubaka bwonna bwonna bw'olina abantu b'oyagala okuweebaza abakubeereddewo mwene embeera maama gy'abaddemu nga mulwadde? Kituufu. Okusooka njagala kwebaza famire yange, buli asobodde okujjako mu ddwaliro n'ajjanjaba ku maama wange. Kwebaza nnyo, weebale nnyo. Waffe nga ffe tetusobola, tulina maanyi, naye buli muntu yenna azze okunjanjabira ku maama wange, nsiimye nnyo, nsiimidde ddala. Ab'emikwano batukyalidde e Lubaga, batukyalidde nnyo e Lubaga. Bannaye, muze ne mutukeberako, muze ne mutulabira ku mulwadde waffe, ne mutuzzaamu amaanyi. Mwebale nnyo. Sigenda kumenya ani oba ani, kuba muli bangi, muli bangi nnyo. Nsiimye kuba mbadde sikisuubira. Mundaze omukwano, mulaze maama wange omukwano, era nkimanyi musanyufu ssaawa zino, musanyufu kubanga tugezezzaako, mugezezzaako, tulwanidde wamu ab'emikwano. Mwebale nnyo. Ddibu ki oba maama lyalese mu mmwe ng'abaana, eddibu maama lyalese mu mmwe nga mmwe abaana? Maama tazikawo, teri maama mulala gwe tugenda kufuna. Maama abadde mukwano gwange, nga ye muntu ambuulirira, gwe nzirukira nemba nga nina kyenjagala okwogera naye, nenjogera. Naye kati sirina muntu oyo okuggyako emikwano gwensigaza. Maama ye muntu gwe weeyabiza n'obulira ekintu kyo eky'omunda n'akusikira, ne bw'omugamba ekintu kyonna nga si kirungi, aguma n'asigala nga akulaba ng'omwana, nga takujajinze. So ekintu ekyo sigenda kuddamu kifuna, era si kirungi. Era mpulira nga kyengenda osinga omumisingako. Maama wange abadde muntu omukkakkamu, nga ne bw'ojja na kintu ki, tasooka kujajinga, asooka nakuwuliriza. Ayagala mikwano gyange n'okusinga abantu be nali ndabye, kubanga bw'oleeta omukwano eka n'omugamba, "Ono mukwano gwange," olwo n'olwo taddamu butakubuuza omuntu oyo ali atya. Era ne wawulira ekituuse ku oyo omuntu, yasookayo. So omuntu bw'atyo toyinza kumwerabira, tosobola. Tosobola mwerabira. Moment ki gy'ogamba, "Ha, wabula wano edda nga nkyali muto maama yakolamukko bw'ati, oba yantambuzaako, oba twakola kino, oba nakola kino nekinkubya emiggo"? Ekyewuunyisa, nze maama wange teyankuba, teyankubako miggo, naye kyenzijukira twatambulako distance empanvu ennyo. Olunaku lumu twali tutambula, nensanga embwa ento, nenjikaabira. Waliwo embwa eyali ezadde, kati waliwo ekibwa ekito, nenkikaabira. Maama yakyama n'asaba embwa eyo ne bagituwa. Embwa eyo ne tugitwala ewaka. Twagitwala ewaka, embwa eyo yagirimya omukira n'emuluma, n'agitunda n'anguliramu obugatto. So ekintu ekyo sirikyerabira, kubanga yamanya kyenjagala n'agenda n'agisaba ew'omwami n'agituwa. Era waliwo yali ayagala ogimugulako, n'agitunda n'anguliramu obugatto, kubanga yali emulumye nga alowooza efuuse dangerous. Omwami n'agitwala n'atandika ogikozesa ebeere security dog. Era bubaka ki bw'olina bw'osobola okuwa abantu? Obubaka bwensobola okuwa abantu bonna abalina bamaama baabwe oba abazadde baabwe bonna, muzadde wo muzadde wo omukebereko. Muzadde wo bwakugamba waliwo ekimuluma, genda mutwale mu ddwaliro. Tomala ebbanga eddene nga tokubidde muzadde wo, kubanga tomanyi ddi lw'osembyeyo omulaba. Osobola okuddamu okutunula nga maama wo takyaliwo, nga taata wo takyaliwo. So muzadde wo mufeeko, muzadde wo mulabeko, muzadde wo muwe kyonna ky'osobodde, kubanga kyosobola okukola ng'akyali mulamu. Ne woba ne ssente, ne woba naki, tokyasobola kukimuwa. Maama wange ne bwemba njagala kati mugulira kintu kyonna, sikyasobola kimugulira, nenkimuwa n'aseka n'asanyuka. So mulabirire bazadde bammwe, kubanga naffe tukula ate tuzadde, bye tukola abaana baffe bagenda otukolera. So mukubireko, tomwekkaanya. Bw'akubuuzaako, bw'aba akweraliikiridde, tolowooza nti yeeraliikirira just for nothing, aba akufaako ng'omwana we. So mulabirire abazadde bammwe, kubanga nkimanyi mubalabira, naye mwongeremu, kubanga anytime omusubwa n'akulekawo. What is that one thing that you're going to miss about her? Kyengenda omusubwako engeri gye tubadde tusekamu nga tuli ffenna, essanyu erisinga okunyuma, kubanga oba oseka n'omuntu akwagala ddala.